Okay, tuliku lifestyle mwe nyo kwanga mtugobera katuyo mlo nyo mga mtia mikono jake jemusinzira mbagala nyo mbagala dala anze waso Emmanuel ngandi wano kulikana lifestyle kupaweza. Okay, katugene kwa netoro eono mwano mwala komuntale nsemere oyo mumbeja okuve toro wali bambi komuntale awetogerera efana bibi alikinze ebya ebyo kumusaba akawita engagement rings ifana bino jukira komuntale ono labika agenda kufumbira salabika okusa kubiro bili confirmed embage enegenda kubera mu December agenda kufumbira omvuka amanyikidwa nga Phil Anthony. Yes, ye mulangiro mpya agenda kwegata ku family eno mwana mwana nasoka nafumbira ako ewo mukuru amanyikidwa nga Christopher Thomas yali mu America mu 2013 embaga netawangala ne bachankana nabo binnyo ne belangira bigambo bingi nyo ogenda kumeza ko muntale ayakonya ne Christopher Thomas ndowoza by then bwe bamara okwa okana omukyala ko muntale ono omumbeja abadde amaze emyaka almost 5 nga tali mu bufumbo nga tena na musajja ali awo gwe tumanyi but finally nafuna omuvubuka amanyikiddwa nga Phil Anthony naye si wa muno era naye yali webweru naye webweru n'oli Christopher Thomas naye yali webweru yali mu America. Atamayi kumwala ono mwala ono mpozi yasoma IT by the way IT engineer ono mwala yasoma bitu bya IT engineer mulamba mu bya teknolojia so bwe gutwe guli alabikanga embaga eri mu nteekateeka nga ono mu Buganda bwe tuyina omumbe Jankinzi Victoria bwagenda okufumbirwa Gareth Onyango omutegesi w'ebivulu then neno ene yaba neja very soon then nene toro nayo omwana omwala komuntale agenda kudama afumbirwe omvubuka amanyikiddwa nga Phil Anthony. Yes, sitegeza omwaka guno wano mu Uganda tuwandira embaga bbiri eziva muzimuita royal families oba eziva mu bwakabaka obwakabaka bwa Buganda n'obukama bw'ettooro mwe tugenda okulaba ate embaga ezebbiri guno omwaka bw'otabawo kikyukamu byonna nga bitambudde bulungi nga bibiri ebiteeketeeke. So Phil Anthony ye muvubuka omupya agenda okuwasa erifaani byemulako byebyo ebisaasaanye ku mukutu gwa social media kwonna bye baalaze ensi nga bamaze okubanga beesaba obufumbo zimuita ba engagement rings ne bitu bila ifanagana kwa video. So batoro bagamba batya awo bagamba batya akonkera bidem na ye mukulike mu Buganda tugamba you know agunde gunde no anyway chona chachiri but celebrations and congratulations towards the Toro Kingdom romantic is abantu abava Fort Potro abava Kabarole abave kamwe ndozani kamwe nge batukayo. Yes, Chenjo Jo, Rugombe, au naono wawarobo. Yes, abantu nga Kakuru Thomas oli Fort Potro kutumideko in the story Kakuru Thomas walo mkono wangebaga ya Juliet waboto vila na wano ni oli mtoro then walo Christine Kasabiti na oli mtoro na balabaji na hane mami wange mchala Kaliye Bara Joyce mnamaje Lieutenant Kano oli yao Fort Potro Katojo Barracks mwena uli awanga liye toro uli agala toro uli naka kwate kutoro mwebale nyo okubanga musabedde muwala wamwe okubanga genda kudda mwafu n'embaga eyokubiri ate ademo wese tolechitibwe kirala.